jebaleko basebo ne banyabo tubalamusizzaako ennaku z'omwezi leero asatu omwezi gw'ekkumi 2022 fe bannayuganda abali stranded wano mu kibuga Riyadi e Saudi Arabia. It is the final channel being the no bannayuganda bakyabonabonera ebweru waliwo ka video kano ke bampeereza nga bannayuganda bagamba e Saudi Arabia ekintu kibadabuseeko. Jebaleko basebo ne banyabo tubalamusizzaako ennaku z'omwezi leero asatu omwezi gw'ekkumi 2022 fe bannayuganda abali stranded wano mu kibuga Riyadi e Saudi Arabia. Tuli kumpi ne embase yaffe, embase teyina kyetuyamba, we tujja ku embase etugobera bweru olw'okuba tubagamba twagala kudda waka. Tetuyina byakozesa ng'abantu bazakisa be batuwa, tetuyina wakweyambira ng'abakyala, abaana abamu balwadde, abamu bamalako contracts zaabwe, naye we tugenda ku ofiisi, ofiisi zitugoba nga zituzza ku embase. We tutuuka ku embase, embase etugamba tudde ku ofiisi. Y'eyo embase yaffe basebo ne bannyabo, eyo ye embase ya Uganda gye mulaba awo. Batugoba, ambasado mpya yazze, abamu twali twakola fingerprints naye batweganye mbu tebatukozesangako fingerprints, ne batuuka n'otuwandiisa ebiwandiiko bye tutamanyi nga bagamba bugambi signinga. Kasita mwana agambako nti ayagala kudda waka, ekyo tebaagala kiwulira. Baagala mbu tuddemu tukole, yeti abamu twamalako contracts zaffe, abaana abamu balwadde, abamu bakoze ne batasasula, so kati bannaye tusaba ku buyambi, government ya Uganda etuyambe, Mama Fina tukoola ng'abakyala, Mama Rebecca Kadaga bambi tusaba ku buyambi, kale yenna gwe kikwatako atuyambe ng'abakyala. Ndoza mulaba bwe tusula egyo emifaliso kwe twebaka muzira kisaye yatuyamba n'atuwa. Tebatuwa mmere. Tebatuwa medication, kyebatuyambako kutujjuzisa form, ne bamala ne bakugoba mu bugenda mu kiti weeyiye. Kati simanyi oba guno omuti we batugobera. Embassy yeegusasula nti ye accommodation yaayo oba ki? Embassy ya Saudi Arabia ya Uganda, kyensingo gimanyako ku butambi bw'enfunye gwe muti ogwo gw'olaba. Ogwo muti guliwo gwokka naye mbu nno abaana wano we bagenda ku embassy okufuna obuyambi. Baba bagamba mugende mulindire wali mukati. Tebaagala kuwulira munnayuganda agamba nti njagala kuddaka. Bagamba kontrakiti zaabwe zaggwako, kitegeeza balina okusooka okudda before renewing. Naye embassy yeegamba terina ssente zibazza, teyagala na kubazza. Kwegamba embassy tebayambye, simanyi ani ayinza okuyamba abaana bano. Nkoze amawulire gano nga mangi, abamu simanyi oba ministry ki. Enebera ministry kye yale bandi jenda yerina okuyambako wano. Ne foreign affairs ndowooza. Ndabika mu biseera bino noonya ku minister naye kati bali mu campaign. Bannaayi. Baganda baffe bannaayi. Kibi nnyo. Kibi nnyo kye muyitamu. Naye nga mube bagumu. Mube bagumu. Kakasa waliwo abadda. Mbadde ndudde funa stories zino. Mbadde manyi omulundi guno abantu we badda. Ate tewakyalina quarantine ndowooza. Nalowooza mwaggwayo. Naye akatambi kano waliwo akampeereza n'agamba final channel gw'olabibwa tuyambe, tomanya ani ayinza okukalaba eyo maaso. Yeyo final channel. Ituusa obubaka bwonna nga mbeera mu bwadde. Gwe nalina obubaka bwo ng'oyagala obumpa. Kasita obumpeereza ne mbuyitamu mbanja kubuteekayo. Osobola okunfuukirako soosi y'amawulire. Nabagambe no platform ngiteekawo okulaba nga ffenna tukonekitinga world over. Netukonekitinga ng'abalabi ba final channel oba ng'aba na Uganda ky'ova era nkozesa Luganda most cases okubeera nga tukomunikatinga olulimi olwaffe lwetutegeera. Tulutegeera bulungi nnyo, tetujja kwesiba ku luzungu lwetutategeera. Naye nga bannayuganda abali ebweru ababonaabona era egezi libeera lya kwesiba ku embassy. Naye kati babagamba mugende mutuule mukati, ate namwe ne mugenda mukati, nandirowoozeza mwanditudde ku geeti. Mutuule ku geeti kale embassy ebattiraawo ku geeti. Muyinza mutya okukkiriza togenda mukati? Yabagamba mugende ku kati, mutuule ku geeti mugibulooking. Emmotoka ya ambasada ejja, waakiri bakukwatiraawo. Nkakasa bajja bazza kuba kati ebyamirembe ebyo birabika biganye. Bu video ndaba bungi nnyo nga bangamba tugambe tugende wali mukati, tugende wali mukati. Abakola mu embassy eyo si bannayuganda. Njagala ndabe ku munnayuganda kale agamba ta munnayuganda munne mu nsi y'abawalabu kuba
kusindika abantu mukati ngomuti ye embassy abana bano kusende zebakola zivake zibeza we bitebe ebyo bya embassy no muzoro gwetuwa wano mugwanga kitegeeza embassy rino kuyamba mu Uganda wonna wali tukoyo bega irira bannaffe katika tugenda babo olira mu butufu abana abo betaga kuyambibwa ate embassy ye inzo kubayamba oberi na sente obaterina katulabe mudule ku gate tulabe mu Uganda muno wana kulaba ngotondo kufa ku mawanga awa basajja bano waine emitima bayinza nokutu jesasi olwo kutula ku gate yensi iyo kwe batugamba nti embassy ebeera nsi iyo story ne riot breaking sijja kali It is the final channel. Be in the know. Banaye gwe chikwatako. Yamba bana Uganda abo. Yamba bana Uganda banafe. Basobolo okudda. Basobolo okudda. Kubaka. Wacha aliwo nyo. Just ka air ticket yako. Baga ambanti bakomewe. Kajia kumara. Kubera newe tubeira wano. Tuwe iya. Na yo kwe iza kumawanga si chango. Kari. Ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mtia mje baliko kansubire muri burundi. The final channel. Mwena ave kumide ku the final channel no movie. Zanel. Zanel ogambo tia mganda ange we bali ku chikuwa we bali chikuwa taganya fwe tujie tuli tubirayo amanya ne dobozi. Nga buli joka yonga bas nga nsenzi dewa no mchivuga cha Lusaka e Zambia. E mwe bali kubirayo mwe bali kubirayo bonna team diaspora mwe bali kubirayo. Abali ya Uganda banayi mwe bali kwebelela mwongero okusubscribing the final channel. Ya, guno mwaka. Omwaka, target ya fe ya kweza mtualu kumi. Ya, kwa the final channel, target ya fe ya mtualu kumi banayi mwongere obuwagizi tu subscribing. Tufune mtualu kumi. Yanele Muganda ngekubuza kwa mwe bali kwebelayo, mwe bali chikuwa. Nengeli jonjo gerila mwao ya kabi mwana. Wewa lichikuwa Muganda wangu. Naenga mwena, mbabuza ako, wewa lichikuwa. Chitalo nyo chitalo, echa Pastor Yiga. Banai mukama amumuze mirembe, ramle muze chisa. Bye bye bye. Je wale koba sebo neba nyabo, tubala msiza ako. Enakuzo mwezi lera satu wa mwezi gwe kumi bili abili. Feba na Uganda abali stranded wano mchivuga Riyadi e Saudi Arabia. Tuli kumpine embassy ya fe, embassy teina chetu yamba, wetuja ku embassy etugobera bweru, orokuwa tubagamba twagala kudda waka. Tetuina byakoze sanga abantu bazachi sabeba tuwa, tetuina wakwe ambira nga abachala, abana abamu baradde, abamu bamalako contract zaabwe, na ye wetugenda ku office zitugobanga zituza ku embassy. Wetutuka ku embassy tugamba tudde ku office. Yeyo embassy ya feba sebo neba nyabu, yeyo embassy ya Uganda jemula bawo. Batu goba ambasado mpya yaze abamu twali twakola fingerprints na eba atu eganye mbute batu kuzisangako fingerprints ne batu ukano tuwa ndi sebi wa ndi kobye tutamanyinga baku gamba bugambi saini inga kastamu wana gamba konti ya gala kudda wakecho teba gala chiulida ba gala mbu tudemu tukole yeti abamu twamala kwa contract za fe abana abamu baradde abamu bakoze ne batasasura so kati banaye tusaba kubuyambi government ya Uganda tuyambe mama Fina tukolanga abachala mama Rebecca Kadaga bambi tusaba kubuyambi kale yendago chikwatako atuyambe nga abachala ndoza mulaba bwe tusuleje mifaliso kwe twebaka muzira kisaye yatuyamba natuwa tebatuwa mmere tebatuwa medication, chebatuyamba kwa kutujuzisa form, nebamala nebakugoba mbugenda mchiti weye. Katisima nyo baguno mtiwe batu gobeda. Embassy ye gusasulanti ye accommodation yayo obachi.